This must be Common Media. Eh? Eh, tetugenda tujjamu ogenda tukuza bulungi nnyo tosooka kudduka wulirizako mamiwo ng'ayogera bebikale owulirako kubadde nga kosalirawo olubuto ndukuza oba ndusigaza ah, sisalawo obusazi tuteesa kuteesa ah, siteesa nze nzaala akaana katalinako pulaani simanyi na kitaawe waako ate ate gwe ekyo kisalidde mu ntamu kuba tetulina musajja agenda tumalako mirembe nga atubanja mwana nfuniramu wa nze nzaala omwana mbonebone nakana kati agala mbonebone nga bwewonawona nga ffe kalangire nga kakuze ah, temwakula otulangira temwakula temweyagala alangire ebyo nga tubivudde kutugenda kukuwa ssente ngenda okuwa ssente ogenda kusasula ate batamanyi byabwerere ku nsi kuno waliyo ekyobwerere nawe you are talking kati olubuto ndukuza ndukuliza ki anti laba kyekyo kyenkuga ekikulu mupapa baana bange kati olubuto olwo olaba mukulu wono Vivian bambi ebyolubuto luganye era bwe twogerera nekyamuleese wano amaka gabigaana bitya oyo omwana asula n'obusajja buli lunaku omwaka ne gugwako n'akwata omulala nze ngafuna mu nnaku lumu bbiri nga ndufunye obeera okola ki mu buliri mubuuza ebyo obeera mami ono omwana ono alina ekyekyo kiyitirivu munnange buli omu Katonda amuwa kiki kati gwe Katonda yakuwa ekyo Ye naye n'amuwa kyalina kuva ddi nga bazaalira omuntu omwana bibaawo ati sisitawo ate olaba ozaalira gw'otamanyi Ah, nze sisobola osobola bagamba mane bitisi gonza wama kiri bwekiti kale olabe ewaka Martha abadde asanga ateeka omwana mbanvuma nga nvuma kati olulala n'aleeta omukyala Martha Eh. Martha ng'akuvumanga ng'agamba mbu nno ndya emmere n'enzijuza ttooyi yagikula otyo kati nange bye n'angamba nabuuza mbu ngende waffe bwe basobola kuzaala ewandikomyewo eka kati oli kati oli birungi kati olwamala ekyasinga okunyiiza n'okundeeta wano n'aleeta omukazi n'angamba mbu nfulume oli asobola okuzaalayo amagi gali kumpi ani yaleeta omukazi Martha Ah, Martha olwo olwana olumpi olwo lutuuleko olutuge olugambe lwafiiridde mu kiyigo ng'osigaze obufumbo obwo tugende ffenna ompameka nze nkakutugire nedda kati omanyi kati nalyo nalaba kiri bwe kityo ne mbagamba nina olubuto naye nga siruyina nyabo bambi n'alimba kati bambi olumalako omusaala lwaki ye musiru nnyo bwe bakugamba olubuto olukula ludda mabega ludda maaso ensonga lwaki twagala lukula luddawa kalu kaluwa yensonga lwaki twagala omuzaaliro bino byonna obireeta ntya bagamba lekerawo otukako okufumbirwa kati raba omwana kyogamba olina kukaka bukasi mubuuze nensi ewulira omugaana okufumbirwa teri kiri mu bufumbo ate ekitiibwa ky'omukyalo tukasi omala okusoma ekiba kiddako okufumbirwa omusajja nali mwagala era bawe si ye muzibu sirina gaseka kale mugenda kupayo obukadde mukaaga bagamba wali mami tubireke liganye zesente zigenda kuvaawo sirika si gwe wamuyise mami Wamma- kubira dokita nsina wamma sikize ndakuyise omanyi gwe sente meka ze nsipendika weekend oyo omusiru naawe omumanyi omanyi ze nanywedde ekiro kwadde Anti. buna mufeeko oyo naawe. kati kwe nkusabye mukaaga myezi mwenda obwo obukadde omukaaga alabanga ennyingi myezi mwenda gumu ebiri esatu ena etaano mukaaga mwenda kuliko okusesema kuliko okulwala kuliko okusimanya biki kati nze mami baboyi bange mba ngenda bakola nti abembeera nabo nga ndi lubuto akabuto kaneepindise nze mba ngenda kukola nti aa baboyi kiri bwe kiti omwezi olubuto olubeera mwezi gumu ebiri esatu ena abo bo bekyabeera ne baboyi bo luba terulabika Oh, emyezi etaano mukaaga nga wotuula nga Lindako, mami. olabirira nga mwana wange agenda okubeera n'abo bataata olina omwana Omwana wange. olina omwana ne lwaki tosirikako lwaki tosirikako mukazi wange oyamuwulira nze nze nakuyise kubira dokita nze temunstressinga Ah, wamma tukikweka tewamala balina. mukole kale tuna Ah, eh, sala. mumpa mmeka Ngenda kuwa akadde. mwe Hey, tuba twegendye. nze akakadde kamu mami okamanyi obulamu bwange bwe mbamba wansobola n'okufiirayo yo muleba abaana bafa Tuwe tukakikwewala. tekina gye kigwa nze nsobola okufiirayo tukakadde kamu mami okamanyi mwongere kale mukole busatu ne bwofukamira bube Genjagala munkolere. Mateeka ki? Mateeka. Anti genzijjako. Saagala stress. Era gwajeteekako. Kyenjagala wano kyekikola. Kati ffe Bwe tetulina bwe- mukkiriza nkajjamu. Nkakola ki? Ebyo tebirimu ebyokukajjamu. Sooka olinde. Mulina okunzija. Ebyo tebirimu. Anti bwe mulina kukola bye njagala olubuto lusigalemu. Kale olindako. Ffe tunaayogera ddi nga gwe wekoyogerewa? Nkuwanganja gwoyagala sinze. Otulina maama. Saagala stress kyekisooka. Ekyo tukiwulira. Mulina okumpanga breakfast nga tezinawera ssaawa 2. Otyo. Teri kwebaka. Kati ye Otyo no maama tugenda Mulina kukola. ani? Siina mulimu gwe nkola wano nzekka. Naye era obadde tokola. Eh, teri kuddamu kuŋŋambako. Mpozi ekyo ky'oba ogamba. Naye- Ah. Ku ssente zaffe. Eh, ku ssente zo. Bulungi nnyo. Fridge erina obanga eri fully stocked. Olubye ogiyisa abaamu No, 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 darling, sinywa soda. Eh. Onywa ki Beer, maama? champagne, whiskey, buli kimu kyonna ky'omanyi. Ate ebyo ebintu tebigenda kola. Eh? Omwana wange alyoke amunywese buli mwenge gwonna gwonna gwonna. Olina Kale omwana omwana. musobola kunywesa ebyo bintu. Olina omwana. Agenda kusasula. Ogenda kunsasula. I'm going to give you my I'm money. giving you my life. You're giving me money, I'm giving you my damn life. Sooka oleke. Sirika musirika mwenna. Omwana ebyo byonna tubiwulidde. Bw'ozaala omwana omuyonsa emyezi ena. Siyonsa. Nga lwaki toyonsa nga Siyonsa. Mami ajja kuyonsa. Ajja Mami, kuyonsa. tusobola kuwa muntu mukadde. Hey, Busatu. Kale olindako. Enkoyo, Kale olindako. Ate nga Mami sooka emyezi olinde. etaano. Mami obukadde busatu tagenda kuyonsa. Wabale. Ngenda kuba mulabirira. Aha. Twala mu ddwaliro. Eh. Mukolera buli kimu. Sya. Ku bukadde busatu. Kale. Oleme n'okuyonsa omwana wange. Mulamu bubiri kufuuka ebutaano eno restaurant. Restaurant. Yes. Alina oku eno restaurant ate oba okufeedinga kwa bbeeyi. Kale nzikiriza Ojja tugenda ddi? kuyonsa ku bukadde Tugenda ddi? busatu. Wa. Ewa Maaka alina omenya. Oto. Tomanyi abamenya. Mami. Maaka bino tabiriimu. Mami, tontabula. Mami, tontabula. Mami, siseyalinga musajja. Ah, tubireke. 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 Nze sigenda kuzaala kaana nga sirina amenya. Sooka olinde. Aba. Eyo eyo omukulu akyekoze. Ah! Omukulu ndowooza yensonga lwaki n'ennyimba kati ennaku zino zakyukamu. Maama maama yeebase yeebase kumalayo bumazi. Omanyi waliwo ekintu ekineewuunyisizza. Nkedde emmotoka n'engikuba ekiwero bulungi nnyo nga bulijjo bwe ntera okukikola emipiira n'engikuba n'engikola bulungi nnyo n'etukula nga gimasaamasa bwe giti. Ngenze okugikubamu ekisumuluzo nti mbugumya ku yingini. Maama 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 bajja n'omuzabibu taata ye yagulima mbutugunywera ku kyayi. Omusajja yabanga n'ennyimba nga z'amakulu ng'olukuba ekisumuluzo bwotyo olugiteekamu yingini ng'eyimba. Ebirowoozo byattereera munnawummulako kyokka olabanga nange nsakakkanyama. Naye kati ennyimba zaakyuka. Ha! Kirabika kati lwakubanga oba omukyala yakomawo ng'ebintu biri malidaadi saana. Naye bannange ensi kati eyonoonekedde ddala n'abantu be tulowooza nti nno bakitiibwa bawuliriza ddala bino bannaffe bye bagamba mbu nno bye biriko. Kinewuunyisizza nnyo omusajja ow'obuvunaanyizibwa nga mukama wange okuteekamu bw'oti ekisumuluzo kuba kwakavaako omuzabibu n'owulira enkudi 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 njagala kuzina nkudi. Ozambi ozambi shifura bwena busabe bakkirira. Jacob. Ah, mukama wange. Biki byokola? Biki byowuliriza? Mukama wange. Oyimba ebintu ebyekisiru ebitaliiko mu magezi. Biki byoyimba? Bya kisiru. Eh, Mukama wange nawe okimanyi nti bya kisiru. Obyayimba oyimbiza otya okuyimba ebintu ebyekisiru? Kifula. Ate kati nange ate newuliza nawe bw'oŋŋamba nti bya kisiru. Eh, Ng'ate nze kennyini okoze ki? Newuliriddeko n'amatu gange olutadde ekisumuluzo mu mmotoka bwe nti nga mbugumya yingini oluyimba olusooseeko ozambi Sokoleke. ozambi. Biri biri mu motoka yange. Ate mukama wange olowooza kati wano motoka yani gyenkeerako okwoza Abantu gyensinga okwagala ennyo gyensooka okukuba Abantu ekiwero. bakyalina magezi. Nagambye omuvubuka anteekeremu. Music omulungi ennyo ategerekeka mu mmotoka yange ku flash bye byataddeko. Si ye gwe yazisaze? Ate nze zesala siddi, namugambye afunire afunire ennyimba eziriko, zeze ziriko. Nze nange mbadde neewunyiza, kubanga luli bwe nabanga okuteekamu ekisumuluzo ng'owulira obuyimba, tebirowoozo byanterera munna. Zenyimba zange. Kaakati nno nze mbadde ndowooza nti oli kweri eŋŋombo ey'abano bannaffe abagamba mbuki mbu beggalira ne babiwulira mu kisenge. Kale ekikuleese? Ogwange gubadde guwedde. Jasi mbadde nkumamu kisumuluzo nange kugiwulira nga etokota nga yigini ebuguma, naye ngenza okwe. Naye kola ekintu kimu, bwe bibeera nga bye bibimba bye yasaze, flash ngikuwadde, gitwale, sijja kukuwuliriza nyimba zitegereke zitategereke. Naye nno ze ziriko. Kiki? Anti bannaffe abo abazimba bagamba mbu ebyamakulu temubiwulira. Kobo. Enkudi, enkudi, enkudi. Gera, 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 twale enkudi. Kana kasajja kaliga talina magezi. Nali manyi nti nno engeri gy'abeera mu kwoza emmotoka afunamu akategeera. Tategeera, tategeera. Ani? Kati simanyi watandika kwogera wekka wekka, ngenda nembeera mu bedroom neŋŋamba oba leero omuhusband abadde ki? Sirina buzibu. Tolina Nakati. buzibu. Yeah, I'm fine. Obulamu bugamba ki? Onyumidde. Bwe nti. Onyumidde kiravu. Nze bwenti. Sooka olindeko naye. Ah, a good husband, nina good choice. Ah, mama. Wafuna wamala. Namala. Wafuna wamala, wafuna wamala. Ah, no, anti ŋŋenda. Ogenda? Yes. Okay. Nogenda okukola, so gera. Ng'owunya bubi, weekubye kiperfume kyekyo? Kale natandika ddi okuwunyira obu? Amazima ga Katonda, ekyo ekiwoowo kiwunya bubi. Ah, njagala tukkiriziganye, ebigambo byotandise okwogera tebinsanyusa. Yesterday nabadde seekubyeko yadde perfume yonna, noŋŋamba nti noofunya bubi. Olwaleero neekubye perfume yennyini nyini gye wakwata ekkubo n'ogula, ate oŋŋamba nti nno kuwunyira bubi. Kitegeeza ki? You should change. Ntya? No, njagala ombulire ekituufu. Eno perfume gwe wagigula, oŋŋamba otya nti kuwunyira bubi? Nze mpulira ne kamunguluze. Nze nno obulamu bwange seetaaga muntu kuŋŋamba nti nno mpunya bubi. Ne gye mbadde ndaga mpulira amaanyi siina, kangende ekyuse engo. Sooka oli. Mark, kiki? Yes? Vivian amazeeko emirembe. Ata. Ono mukazi wo. Atya? Ndi mu muntu zange, ntambula bulungi, ngenda kukola. Ekintu kyankoze kimpisizza bubi. Nakuganda nti togenda kukola. Ate ayinza okuŋŋaana? Eh. Ali jangu, mpunya nti? Wunya nga bulijjo, wunya bulungi. Ayinza ty okuŋŋamba nti mpunya bubi? Leka naawe, tekisoboka. Bwatyo bw'ayogedde. Aŋambye nti muwunyira bubi, ate si gwe gusoose. Ne yesterday twabadde waggulu nga tukoze eki, atudde ku balcony. Perfume Nakola ani kyeki? yagiguze? Eno yegigula, naŋamba nti no muwunyira bubi. Mark, Kiki? wabula okyali mwana muto. Olina kikugaana. Kinkoze bulungi. Ki? Ku lw'okuba nti mbadde nina okubuusabuusa kw'amaanyi nnyo mu Okwaki? Vivian. Mbuki? Tayinza okuba tali lubuto. Naye kati kongambye nti akutunuddeko n'adduka agenda okusesema. Eh. Kinkakasiza nti ali lubuto. Eh, Eh. Tokimanyi nti abakazi ab'embuto abangi, eh, ha? Abamu zisobola okubaleetera okukyawa babba baabwe, okusesema, zisobola okubaleeta kugenda nga kutoyi ne balye. Sooka oleke gwe, omwana omuto ebyo biyiga ddi? Nina mikwano gyange naawe. Naye weerimbise mu buto. Ate tandika ebintu byajja Maaka, totandika. Ekigambo kyakoze kimpisiza bubi, naye manyi mpulira sewulira bulungi, sobola kutambula nga ensi yonna yonna egamba nti Guma, guma. Kangende nzijemu engoye zi. Nabwo naazijjamu. Mirimawa oteseka n'obulamu babugyawo mu mazima beekubya n'emizimu nga temuntu.